Alright, mu video eno njagala tubere nga tutunuulira ensonga eziviirako abakyala oba abaami mu bufumbo okubeera abenzi. Era ddala njagala okubuuza, walowooza kiki ekiyinza okuviirako omukyala oba ekiviinza okuviirako omwami okutandika okwenda? Njagala tubeere nga tuteeseza mu comment section. Ompe endowooza yo, nange ngenda kuwa endowooza yange, byendowooza ebiyinza okuviirako omukyala oba omwami okutandika okubanga mwenzi oba okutandika okubanga ayenda. Era ekyokubiri kye njagala tubeere nga twogerako, kyandibadde kituufu omukyala oba omwami okulondoola omukyala wo oba okulondoola omwami wo nga tali waka? Ezo z'ensonga bbiri ze njagala tubeere nga twogerako, tubeere nga tukubaganyako ebirowoozo, naye nga nkwaniriza ogamba otya, osibye otya omulungi akyekuumidde ku Museenene wa Nnyana Ayugi Media. Nga bweri nkola yaffe, sisobola kwerabira kugamba video kugituweera ka like, tusobole okubeera nga tusimbula bulungi. Mpozi natanaba kusubscribinga, beera nga osubscribinga, ekintu kibeere nga kinyumira ddala. Omulamwa oba emiramwa gye njagala tubeere nga twogerako giri emiramwa ebiri, ensonga eviirako abakyala oba abaami obwenzi mu maka, olowooza eva ku ki? N'ekyokubiri oba kyandibadde kituufu ddala omwami oba omukyala okubeera nga olondoola omwagalwa wo? Ngenda kusokera ku nsonga y'ebyo nze kulwanga ebyensuubira ebiviirako omwami oba omukyala okutandika okubanga atalamagga oba okutandika okubanga ayenda, oba oli awo n'oyo ali eyo, byonna bye yandibadde alowooza okukola ng'ate munange bisobola okumusuula mu katyabaga oba asobola okubeera nga abisazaamu. Nze nno ku lwange ndowooza nti ensonga esooka eyandiviiriddeko omukyala oba omwami okwenda, ekisooka nti obutateeseganya, obutakkiriziganya, obuteesigangana, obutawulirizibwa oba obutawuliriza. Ezo ensonga ziringa nnya, naye nga zonna zeetololera mu kintu kimu, nti buli lw'obeera mu maka nga mu butuufu munno tomwesiga, nga temukwatagana, nga buli kiseera kuyomba, kulwana, entalo ezitatadde, ebyo nno byebimu ebisobola okuviirako omukyala oba omwami okutandika okwenda. Ensonga ey'okubiri, obuteesigangana. Obuteesigangana omukyala n'obeera mu maka oba omwami n'obeera mu maka, naye nga ggwe omukyala wo oba omwami wo tomwesiga, nga mukyankalanamu katono babiri, ne bw'aba ayimiridde na musajja, ne bw'aba ayimiridde na mukyala, gwe n'otandika okuyomba n'ogamba nti aa gundi ayenda, kati oyo obadde omwagala, kati ono obadde okola nti omusajja yenna ne bw'aba abadde si wakwagala oluusi muntu oba omukazi yenna, nze n'ogamba nti asobola okwagala omuntu olw'ebyo by'oba omulangira nga buli kaseera, ne bw'aba tayagadde oyo yenna nyini, naye asobola okuviirako omutima gwe okutandika okutendewalirwa, oba oli awo n'akola kyatandikoze ki, kyatandikoze nti n'ensonga ey'okubiri. Nti oluusi ng'abasajja babeera n'obuvunaanyizibwa oba oli awo bwe basuula, n'abakyala babeera n'obuvunaanyizibwa bwe basuula, nti ng'omukyala oba olina ebintu by'oteekeddwa okukola, nti bw'oba obikoze omwami wo asobola okubeera comfortable n'abeera nabwe. Kakati ddala bw'oba otunuulira ekyaviirako Timo oba oli awo n'okutongoza omukyala owookubiri, z'empisa Suzi ze yali akola ki, ze yali amuyisaamu, nga Suzi amala nga Timo amala okulya, Suzi n'amugamba nti jjawo ebintu byo bikole bw'oti, olw'okuba alaba nti ye atandise omuze gwaki gw'obwenzi. Ekyokubiri nti bw'abanga ne Timo yatandika okubeera nga atunuddeko, ate ne Timo Suzi ne yeekuba mutima n'agamba nti oba nandikakkanyemu olwa kino na kino, naye ate bw'alaba nti ne Timo embeera ze zigenda maaso, ejjoogo, okuyomba, obutakkakkana, ate naye oboolyawo kiyinza okumuwaliriza oba okumupushinga okweyongera okubeera ng'akola ki, ng'ayenda. Essaawa ya leero Suzi bamukwatidde mu bwenzi, ate nno ng'omuntu gw'ayendako ye mulamu we, naye olowooza Timo agenda kusigala awewedde omutima, era agenda sigala alowo akakkanye nti ddala Suzi mulumu eno abadde agipangisizza kuwummuliramu? Kubeera ye Suzi bwe bamusanze yagambye nti okusinziira ku mbeera eri ewaka abadde azze kuwummulamu, naye nga ffenna tubadde tulabye nti Suzi abadde ne Mulangira, naye olw'okuba nti Mulangira afunye kampanya n'ayitawo n'adduka, ate nno ye Suzi n'afuna obwewolerezo ng'agamba nti abadde azze kuwummulamu olw'embeera erabika ng'emususeeko ki awaka. Yo nno we nkugambye nti ewaka buli we wataba mirembe, okuyomba, okukola akola ebintu kwegamba ebitasaanye, ebyo nno biyinza okuviira
kuviirako omukyala oba omwami okutandika obwenzi. Nawe mukwano gwange njagala obeere ng'ompa ku ndowoozayo mu comment section. Ekyokubiri kye twayogeddeko, twagambye nti kyandibadde kituufu omukyala oba omwami n'otandika okulondoola omwagalwa wo. Nze nno ku lwange nandigambye nti tekyandinyumye nnyo. Ebiseera ebisinga nti tufunira ebizibu bingi nnyo mu kulondoola omuntu. Omuntu ne bw'oba ogezezzaako okumuteekako omu mbega oba ne bw'oba ogezezzaako okukola ekintu kyonna tekyandisaanye ate ogende ng'omulondoola olw'ensonga nti oyinza okufunirayo ate byo ebiyinza okwongera oba oli awo okukuzibuwalira, okukuzitoowerera. Kakati ekisookera ddala nga bw'olaba Timo, anti Timo agenze gy'agenze naye bamuggyeyo nga nabujji siki si mufungize, empale bazimukwatidde waggulu ne bamufulumya. Ate nga ne Timo gy'abadde alondolera ate era ne mwana muwala ndagire naye azze alondola nga muli takola ki, teyasigala. Ekyo kye nkugambye nti ekintu ekikyasinze erudda obubi mu bufumbo butesigangana. Buli lw'oba nga teweesiga mwagalwawo n'atula wansi n'akugamba nti nno munaye ngenda wano na wano, ngenda kukola kino na kino, naye nga gw'owulira omutima gwo si mutawakavu, ebyo bye bimu ku biviirako amaka okubeera nga gakola ki, nga gononeka. Kati essaawa ya leero ddala Timo nga bw'abadde alondoola Suzi ate senga afulumye ebweru n'asisinkana n'endagire ate era nga naye ali mu kumulondoola oba nga naye ali mu kifo ky'abadde tamusuubiramu. Jukira nti yamulese waka era namugamba ngenze mirimu nkoze bwe nti wiki kubanga Timo nga Timo ye yalimbye naye nga yaina kyabala kyagenda ogendako naye nendagire asigadde tateredde mutima ng'awulira teyeesiga musajja we byamugambye n'asigala ng'agenda alondoola. Gye bigenda okugwera olowooza bigenda kugwera wa, bigenda kukomekkereza bitya kuba Timo yasimbuse waka nga ndagire amulese waka. Ddala singa Timo adde ewaka n'atasangayo ndagire ate olowooza ki ekigenda okubeera nga kikola ki, nga kiddirira ate era wakati wa Timo n'endagire. Njagala n'okubuulira gwe mukwano gwange nti beeranga n'obwesigwa eri omwagalwawo. Omukwano gunyuma nnyo ng'omuntu akwesiga. Buli lw'oba nga teweesiga munno mwe muvaamu okuyomba, mwe muvaamu obutategeeragana ate era ne kufundikira nga kuzadde emize egy'obwenzi. Naye omuntu buli lw'oba nga weesiga munno n'akugamba nti oba ngenze ku kino tuula kalira omutima gwo gubeere mutawakavu, waakiri mulinde omukwatire musobi. Kubanga nze kankubuulire mu nsi muno teri kintu ky'osobola kukola ne kyekweka. Omuntu ne bw'oba tomulondodde, ne bw'oba tomutaddeeko bambega, ne bw'oba tokoze eki, naye n'ogamba nti ŋŋenda kutuula wano waka era olwaddaaki ekituufu okimanya. Naye buli lw'ogezaako okubeera nga obeera ku bunkenke nina okulondoola bw'ono, nina okukola bw'oti, nze n'oŋŋamba nti tekyandibadde kituufu. Kiyinza okufundikira nga amaka kigamenyeemenye, kiyinza okufundikira oboolyawo nga n'emirembe kigimazeewo naye nga ŋŋenda okumaliriza. Njagala twogereko ddala ku kintu kya Suzi. Ddala ekintu kino Suzi kyakola oyinza kukiteesaako kigwe mukwano gwange ali eyo era omukyala wenna ali eyo owagira okkiriziganya n'ekintu Suzi kyakola. Nze nno ŋŋenda kugamba nti mu butuufu mu bufumbo tebwandyetaazeemu bwenzi. Tetuganye abasajja batambula n'ayagala abakazi babiri, n'ayagala abakazi basatu, baana bataano, naye nze ndaba nti ng'omukyala kiba kikuweebuula nnyo buli lw'osukka abasajja babiri, basajja b'omu, kwegamba n'obeera n'ono, n'obeera n'oli, kwegamba oyina enfuuka gy'ofuuka. Kubanga ffe abakyala nsuubira nti nno ffe bamama b'eggwanga, buli omu kw'atambuliza amaaso, buli omu kw'atunuulira nti osobola okubeera omukyala n'obeera n'omusajja wamye ng'olina emyaka abiri, n'omanya ataana, n'obeera n'omusajja wa myaka abiri, buli omu n'akwogerako era n'agamba nti ha, kakati laba omukazi yawasa akaana akato, yakola bw'ati, naye ng'omusajja asobola okukabeera nako, kale ne batakikuliriza nnyo. Era ng'omukyala osobola okubeera n'abasajja babiri oba basatu ne batandika okukwogerera, omulaba atuuziza, mukazi yeetunda, mukazi malaaya, mukazi akola bw'ati, mukazi akola bw'ati, kwegamba ate omusajja asobola okubeera n'abakazi basatu munnange ne batamwogerera. Which means nti ffe ng'abakyala tuli kimuli, tuli kifaananyi eky'eggwanga, nti omukazi buli lw'obeera nga mu butuufu oyenda ekitiibwa kyo ng'omukyala. Nze kubanga ndaba kiba kikkakkanye, kiba kifudde. Yes, n'abasajja benda, naye ate okwenda kw'omusajja nze ku lwange ndaba nga tekwandirabise bubi nnyo nga kwenda kwaki, nga kwenda kwa mukazi. Era nnyinza okukugamba nti nze ku lwange sikkiriziganya na mulundi na gumu mukazi ayenda
rather than okubera n'omusajja kuba abasajja bano obangambe nti bo balina kiwuka ate abasajja bwayenda oba talabika bubi nnyo ng'omukazi ng'oyinza kati essaawa ya leero ddala olowooza Suzi agenda kuzzaako kyera amaka ga Suzi ganaddamu ne gatereera ganaddamu ne gatebenkera oba tegagenda kutebenkera njagala mukwano gwange ogendeko mu comment section njagala oteese nange ne video nkuddamu ogiweka like ate era osubscribing bobeera tonna subscribing ate tubeerenga tukola ki nga tusisinkana nkwagaliza birungi byereere akuume atakuumira mpeera.